Kakono abantu bakusonyiwa. So amanya ne Rose Frank abawo nga bulijjo. Yesterday twabadde wano ku video gye mwalabye, omwami ono avumye abantu, ate bavuma abantu nga beerimbika mu NRM. Asooka y'ono yafunikiddwa pressure, anoonyezebwa omwami gwe bayita Kididi. Gundi ani ono? Ne Kididi ngenda musiba. Ate munange nze wente wentandika fayiro nemulowooza nti Kono abantu ovuma baki? Nze ne Kididi ngenda musiba. Bansonyiwe bonna bonna binali nvumye. Oyagala abantu bakusonyiwe? Abazadde b'abantu bovumye, Maama Fiina, Bobi Wine, Katikkiro wa Buganda, maama wa King Saha. So amanya ne Rose Frank nga Nze bulijjo, wanvumira ki? Omwami Nze kati ono nayogerako nga nze. yakwatiddwa avuma abantu, Nze wanvumira abazadde ki? b'abantu Nze yangamba agenda nga yeerimbika mu NRM. Kati Mubuuze yagamba ati abantu badde basatu betwadde tunoonya, okuli omwami ono owokubiri bwino ku mmeeza, owokusatu Pressure. Mugenda kukwatibwa okuvuma abantu nga mwerimbika mu NRM. N'abebweru boogere. Tekijja abajja Kuliko oyo omukazi tunyomikisi alina fayiro ngaaga. Omwami ono yavumye maama wa King Saha n'abalala nga Wa Gravity. example, gundi maama wa Gravity Omutujju, n'avuma Katikkiro wa Buganda, n'avuma Maama Fiina, abantu bangi bazzaavuma. So olwaleero akwatiddwa era atwalibwa mu kooti. Tuli wano, ki bayita batya wano? Tuli ku polisi Katwe. Polisi ekatwe. Gwe mubuuze kyanvumiranga. Abantu ovuma baki? Gwe mubuuze Full Figure Ovuma avuma waki? Yangamba ngenda kuyisa akakono mu ttaka nkuyuze gwe akakono. Ah, we mwana akakono. Nali video nakwetondera. Like Tewanetondera wali onvumira kinaye. Bansonyiwe. Onongamba mbogenda kunsonsoka akakono munda. Sisobola. Anti wali ng'okyongamba wati wawanga akakono ako, ffe twakuleeta ku accident, buli mulema yeeyisanga gwe, ffe twakusooka So accident. abavuma abantu nga mwerimbika mu bibiina, Okulowooza nti nno example okuvuma abantu NRM kigenda oba People kutaasa. Power, tekigenda Emitwalo gyonna abantu bataasa. abavunanyizibwa bonna bavumye. Muve ku Muwoza bazadde omuvumi, b'abantu. Museveni omuvumi, Katikkiro Muve ku omuvumi, bantu abakulu. Mama Fina omuvumi, Mugenda buli muntu sibwa. ate singa wevuma. Mbadde mbuuza abantu bo bagamba ki? Wetegeze? Abakupikanga, abadde bakulayikinga, abakuwaga, anti wagambye tiogenda nakukola party firimbi wakubye it, si wagambye? Ebyo byabasudi naawe. Ah, ah, video sigikulaze. Weeri naye bansonyiwe. Ebyo byonna ebyo byonna byonna. Ebyo byonna byonna. Ate ki ekimukaabya? Alama nakaabikaabye. Yakaabye nekaabira ddala. Gino gikalidde nakaabikaabye n'ekyokulya kyanneme. Kakati kankubuuze, ani muntu woki ayazeeko wano? Bakyali bange bajja, mama wange mukadde nnyo. Kakati mama wo bwoba omanyi ennaku yo Nyiza mulabira n'omulaba. Bw'oba omanyi ennaku yo neyannyoko, lwaki ovumanga abantu? Kubanga buli muntu yenna owekitiibwa eyandikuyambye omuvumye notakoma okwo olina nnyoko. Singa obadde oyagala kuvuma maama, nze siri ku Gravity, sogerera Gravity, kati njogera ku bamaama b'eggwanga. Am a mother, I have a kid, am a mother. Manyi omukazi kyayitamu okukuza omwana nga mama okyayitamu. Lwaki obadde ovuma mama wa Gravity notayita wuwo? Kati mama wa Gravity yekka si yekka. Lwovuma omukazi, lwaki ovumanga abakazi? Mwana, abakazi Nali bakola nabivaamu nga naye sikyabikola. Lwaki ovumanga abakazi? Nabivaamu, nali sikyabikola. Nolaba Jack, abantu Bansonyiwe. Bonna bonna. Kyembuuza linako Lama, mbadde njagala obeko kyoyogera omwana ono, mubuulire kuba naawe. Nze kyenyinza omugamba, ffe bwe tuba nga twekuba ebyaffe tuggyemu abalala, 'cause nange kyantuukako nenyingizamu omuzadde w'omuntu ate nga tabiriimu. Kati ekyo nenkiyiga, naye ate Jaka naye wandibadde ofollowinga nolaba nti Njize. olaba Rama bamusibye ku kino, omuzadde w'omuntu omuteekamu ebyo biveemu abataliimu toba. Buli omu nali nyiziza. Tu kakono kyenjagala okubuuza, lwaki waweebula abakazi n'ogamba bawunya obusolo ng'ate wazaalibwa omukazi? Kiva ku ki? Mu kiki kimwesiga? Ebyo byonna nali nabivaako kuba nali nafuna bambuya, naye buli mukazi nali oba nali nakunyiza, nsaba kisonyiwe bambi, bansonyiwe, emboneredde, sigenda kuddamu. Kinaye kyekibawaga? Sigenda kuddamu, tewali. Kiki ekikupika gwe? Wagambye watuuse okugamba nti ngenda kukola akatambi akokusa. Maama, bali byabasudi. Lindako, leka nkuwulire. Wabeerawo ekintu ekibeera too much. Abantu abataliimu. Wasoose n'okola vidiyo esooka. Lindako, anti wakola eyasooka ngaoyambadde red, notakomako eyesooka nokola neyokubiri, ekitegeeza nti okikola mu bugenderevu. Okitegera fani nga olina okozesa obusungu bungi nnyo, bwolaga okozesa obugenderevu bungi nnyo nnyo. Nze wanvuma noŋŋamba sina kyendi. Mama, Ogamba nsonyiwa. Full Figure. Full Figure. Ngenda kuba akakono. Naye ate ako akatambi Full Figure Ekirala. alyakuwona. Si waŋŋamba? Ekirala kyembadde njagala okugamba kakono, Nsonyiwa, sobola kuba. kyembadde njagala okugamba kakono. Njagala nkubuuza ekibuuzo kinziremu. Bobi Wine gwe wagamba nti alinga enfuuli z'omukazi we, ayina abaana, ayina famire, ogamba ekintu ekyo kiteekawa Bobi Wine ne famire ye oba n'abantu be bakulembera? Kati Bobi Wine ate si muvume bino bya politics bino. Naye n'otamugamba Bobi Wine ebigambo ebifaanana naye bwe bityo. n'omuvuma ebintu bya mukazi we Bansonyiwe bonabona, bansonyiwe. Naye kati naawe olaba oli mulema, kati abantu ovuma Sigenda bakimanyi kuddamu. tebakutwala. Ekyobulema obulema si kutasobola. Saagala twogere ku kigambo kya bulema. Abalema bangi nnyo nga abantu abavunaanyizibwa mu ggwanga balabirira abantu obulema si bulwadde. Lwaki mwogera ku bulema? Yes, bansonyiwe. Eyo issue y'obulema temugyogerako nammwe. Saagala muntu ayogera ku balema. Kale nga tumaliriza, Abalema nabo kyenjagala okubuuza, emikono gyo giriko magic. Enkya tulaba omukono ogumu guli eri, omulala guli eno, sibitegeera. Abawo abawo. Position ya kamera, position ya kamera yekyuse. Babawo bino ebintu bijjemu comment. Bino ebintu bya reality, bya serious. You just position ya kamera ekyusa omukono. Mwana Ndi gwe, ku bantu mulema. gyogamba boyina. Naye nga naye nze kyembadde Abayitirivu. nteesa, kyembadde nteesa, okusiba kubawo ne weetonda olw'ekkomera n'okwetonda mu mutima. Nze jaka mbadde njagala weetonde mu mutima ng'ogyeko ekyekkomera. Wabawo okuba ng'okkiriza, waliwo okwetonda olw'ekkomera nti bakute n'okuba ng'okkiriza. Sigenda kuddamu. Njagala weetonde. Banaye Lwaki- leka mbabulire, leka nkuwe gwe jaka ekisembayo naawe, ate kankubulire gwe rama, gwe muvubuka gwe, kankuwe ekigambo kyo. Okimanyi nagambako nti nesemwayi yakuntuma gwe bakumpereza nga bambuuza bambuuza nga omuvubuka ono yani ng'okola video naye bakakubwana okubuwala ne mukola sex. Yes, nzina wano semwayi yazimba wakolanga video n'okozesa ng'okwana obwana noga ngenda kaleta nkebakeko era nobaita noyambala akakokolo. Nze mbiyina wano, nze nali sikumanyi era kwolwo lwe nakulaba nakubuuza lwaki ovuma oyo omwana ow'omukono. Wambuuza Nemugamba lwaki omwana ovuma muveeko ovumanga bwaki era okubanga mulema. Kyenamugamba ono mba ndi awo ng'oli ansitulidde video. Kati kambakula ekigambo ekisembayo. Mu bulamu waliwo ebintu ebitazanyirwako. Ekisookera ddala ye Katonda, tebamwemwolerako. Ekyokubiri ye maama w'omuntu. Ekyokusatu ye mwana w'omuntu. Muve ku bazadde b'abantu, muve ku baana b'abantu. Nze mundaba embeera newebeeta wayinga omwana wa Bobi Wine nfiirawo. Naye nga Tukwata nze abaana b'abantu bateeka mu karaoke, tukwata muzadde wa muntu. Abazadde balina bwe bakuzizza abaana baabwe. Abaana abo bakadama mubalaba bali ebweru eyo, naye batobalwa abaana baabwe tebandigenze bweru kunaza baswala, naye abaana baabwe babatwala, bazadde baabwe babatwala balabirire bazadde baabwe. Nga gwodda ku muzadde w'omuntu ng'omuyita enkima. Oba wadde oyagala kuvuma muzadde, lwaki walesiku owuwo? Lwaki omukono ogwo gukozesa ng'ekizibu eri obulamu bwo gwe kenyini nyini? Wemazeeko emirembe olw'omukono. Waliyo abalema batalina na magulu. Owuwe yamuvuma. Waliwo omulema kati eyakwasa embaga talina mikono gyonna, mwamulaba? Twamulaba. Kwasa buli mwami yezi talina mukono wadde, gyonna tegiriiko, avuga piki. Yawasizza embaga, mukazi wamulisa na bigere, mwama nga asana keki nga gisa bigere. Mulema mugagga. Nina omulema omulala eyevuga eyevuga agenda kuwaliko enamikisa credit. Atambula asabye bwati bwati. Ne General Patsy Kakati gwe gwolina mulamu nnyo, lwaki ekyobulamu okifudde ekizibu nokyeteramu mu bulamu bw'abantu nonyigira abantu? Olina obusungu nnyo bwokozesa. Anti olwokuba Ekyokubiri, togenda onywa enjaga, oli amayirungi. Kati obuzibu olina obwobanga oli kunomu togenda kutegera okujjako kubanga bwe tubakwata nemuwoza munsonyi munsonyi tubikomya wano ngogamba anja genda ku polisi bante ne mu kooti ngenda ku followinga. Sigenda Naye nga nange nga nze Frank, Fayiro ngenda gifollowinga paka end. Ombulire nga weyagala okumpa akakono mu mala kale nange kakono sokoze kakono nga nze nze kati kyaliwo. Ate nze tewandivumye. Mbadde Kubanga nze nali nsaba nkwagala, wakiri sikimanya. bakuteekeo mu prison emyaka ng'ebiri, obeere ekyakulabirako eri abantu bonna. Kati tubuuze abantu, kale tubuuze abantu, tubuuze abantu. Ama wangi muganda wange. Lama, Eh, kino okyogerako ki? Kubanga mu bavumi tulina mu secretary defense gwabadde nga chairman w'abavumi ne Sefuko ne Kakono. Kati ogenda kyusaamu, togenda kyusaamu? Nze ngenda yimba gospel, nteekamu ssente nyimbe ennyimba za Mukama, kubanga byatabuse dda. Nze bino sibitegeera. Guno emisango gye bagudde Kakono gisinga n'egyokutta omuntu, gisinga egyokutta omuntu. Bakamugulako emisango emeka? Nze mpulidde 12, giri 12, 14. Gisukka namu fayiro nnyingi nnyo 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 nnyo, naye nga osaasidde nnyo. Kati Kakono eyo balima. Kati agenda alima atya nga alina omukono Kati gumu? nange yennaku enkutte kuba eri balima, balima akabundugulu, mukeera 12, mukomawo 12. Kati simanyi kyetugenda Kati kukola. gwosazeewo okukola gospel, okukola Ngenda yimba nyimba za Mukama. Ogenda yimba enyimba za Mukama. Naye nze ananvuma nange nja muvuma ngaogyeko ekituufu kyo njogera. Nze njogera mazima, sirumba bantu, naye nnumba ba TikToka bannange ate tebagikozesa nga advantage mbu olwokuba batusibye batulumbagana. Eh, kyekituufu nze nkubuulira abawo nze biwananvuma naye nja muddiza. Naye advantage eri ku ggwe, tovuma bantu bakulu, ovuma ba TikToka ne bakadaamu. Ate nga naye amaze kunnumba. tuyimba. Ate ne bakadamu oluusi be bagamba twevume Oluusi twevume. kuba na mu vibe zaffe twevume, ate n'oli akusasula content ow'okwevuma nga tovumye nnyo, naye mwana jaka kyo kyobadde okola kiri, ovuma abazadde ate owemulabiri ebigambo ebinene n'omuntu abula wakuwolereza, abulwamu wakuwolereza n'ebiveeko. Wetonde mu mutima, kankusabireko. Musabire, leka musabire, anti kati alokose agenda atandika gundi. Nawe wetaaga kusabira ngaomusabira. Bansabireko. Anti kati Mama. siri musumba, anti katabayo ekyo kyekimu. Lwaki temugenda kumanya mistake zammwe? Mistake wogimanyira gwe kenyini kwenenya mutima n'ogamba, bana kyembadde nkola kikyamu," naye era still mukyali mu Oli content. mama waba TikTok, ansabira. Tolaba nga bakyali mu content bano still? Bansabireko. Mama wanje. Bansabireko mama. Gwe kenyini onokola statement. Awo tubireke. Eyiyo yenyini. Abakola yali alama. Onojja mukola. Aya, basi. Tusimbudde, simbula embalaasi. Maama, bansabireko. Ndaba nnyo ng'osoma bayibuli, okukabiriza abantu. Nze kyenasooka okukola ku mulamu, nasembeza Yesu Kristo.